Rectified. Good morning, ladies and gentlemen. Apologies, we are starting later than we should have, but let's keep off. I'm going to request us to kindly stand so we can sing the national anthem. Then we'll have an opening prayer by Parliament's Imam. Oh, Uganda, may God uphold thee. We lay our future in thy hand. United, free for liberty, together we'll always stand. Let's continue humbling ourselves. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, we pray and request for your guidance. We request for your indulgence in all what we do. We know that you are the protector of everybody. We seek your guidance. Guide us what is the best right. Protect our next president, Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. Protect all Ugandans. Bless NUP prosper and progress in all areas of this country, and guide us what is the most right in all our deliberations. Amen. Amen. Thank you, Honorable. Take one, two. Take 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. All right, once again. Then you are very welcome to our press conference today. I'll just highlight a couple of things and then we'll see how we progress. One would like to appreciate people across the country that have continuously showed interest in joining the National Unity Platform. We have sent registers across the country, various parts of the country, and people are registering and getting membership cards of the party. This place is always flooded with people who come here, and we appreciate those that have showed trust in us, and we encourage several others to do the same wherever they are. 2, we did put out a call
an expression of interest poll to people that are interested in running for various positions, members of parliament, local council positions under the National Unity Platform, and who have been coming to fill forms. That is still ongoing. I will hasten to add that the deadline for that is 21st of August, this very month. Now, there's people that had filled forms under the People Power movement, and we made it very clear. Now that we have a political party, now that People Power acquired a political vehicle and the symbol, the umbrella, we have been in touch with everybody that filled People Power forms, and they indicated various political parties, independents, some indicated DP, FDC, NRM, whatever the case might be, and asking them whether they are happy to change that under NUP, since now that's the political vehicle that we have, and many have given us that response, and those that haven't, no worries at all. But that whole process is still ongoing. For those that have interest in running for Member of Parliament, local council positions, chairperson, councillors, and so on, the date for that expression is 21st of this very month. Now, on 14th of July, this very month, we held a delegates conference of the National Unity Platform. And that is when Honorable Kyagulanyi Ssentamu was elected party president of the National Unity Platform. Now, having been elected party president, of course he has interest in running for president of the Republic of Uganda. And we had not put out an expression of interest call for specifically the position of president, and we are doing so now. So those that are interested in running for president of the Republic of Uganda under the National Unity Platform, there will be forms available for you to pick and fill beginning Friday this week, 14th of July, and the deadline for return of those forms is Friday, 21st August this very year. Now, some of you might say, but wait a minute, I thought it is obvious that Honorable Kyagulanyi is supposed to be the sole candidate of the People Power movement. Many people, obviously, within the People Power movement and the National Unity Platform have expressed their support for him to run for president, but we want to make sure that we espouse the same principles that we are asking the current regime to espouse. Transparency, democratic principles, very important. And so, it's important that that process gets to be opened up, so that we don't get to be like the NRM, which says no one else should come and pick these forms. In fact, we shall arrest you, and that kind of situation. No, for us, we are open, we are transparent, we are democratic. Those principles are very important to us, and we must begin to practice them now, because if we cannot practice them now, it's going to be difficult for us to practice them when we take power next year. So that's the reason we are doing that. So those forms for president are different, and that is why all those that have been available, as we were saying, are for MP positions, local councils, and all of that. So now we have put out officially the expression of interest for president. Those that are interested, pick the forms beginning Friday, and the deadline for return of those forms is Friday next week, 21st of August. Let me just say this in Uganda for the sake of our Uganda media houses. Okusokera ddala twebaza bannayuganda abajumbidde ennyo ekibiina kyaffe ekya National Unity Platform, bazze nga bakiba wano membership cards nga beegatta ku kibiina kyaffe, naye twalaba nga buli munnayuganda talina busobozi bujja wano ku kitebe kyaffe Kamwokya. So twasindika registers ne cards ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo, era bannansi mu bitundu ebyo bajumbidde nnyo kaweefube ono, bazze nga beewandiisa nga bafuna membership cards ez'ekibiina kyaffe ekya National Unity Platform. Mu maaso kaawo tujja kuba nga tubategeeza bannayuganda bameka abaakeegatta ku kibiina kya National Unity Platform. Emabegako twategeeza eggwanga nti bannaffe abeegwanyiza ebifo eby'ababaka, Member of Parliament, local councils, chairpersons, councillors n'ebirala okukima forms basooka okukima nga bayitira mu People Power. Naye kati People Power efuna ekibiina, efuna akabonero, efuna center number manvuumi. So tuzze nga tukwatagana ne bannaffe abajuza form za People Power
okubeebuuzaako nti baali agadde okuyitira mu kibiina kya NUP tetulina kati. Of course bangi batugambye nti bwe guli bwe gutyo era ne basayininga ne foomu ezo. Kafuuya akyagenda maaso era bannaffe abeegwanyiza ebifo ebyenjawulo ebya MP, local councils, chairpersons, councillors n'ebifo ebirala. Kafuuya akyagenda maaso ng'akometterera nga 21 Augusito guno mwaka. So e Friday ya wiiki ejja bwe tujja okuba nga tukomekkereza. So abeegwanyiza ebifo ebyo banaye mudduke bunnambiro ng'akaseera ako tekanaggwaayo. Nga 14 July guno mwaka twalina delegates conference eya National Unity Platform era ono Kyagulanyi Ssentamu n'alondebwanga omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform. Bwe guli bwe gutyo era yeegwanyiza ekifo ekya president wa Uganda. Fenno twagala kubeera banjawulo, twagala kubeera nga NRM babagamba nti sole candidate Museveni omulala yenna yeegwanyiza okuvuga president wa Uganda nga yita mu NRM oyo basiba muzibe tebamukiriza. Naye ffe twagala okugulawo process kaweefube ono era nga tutegeeza eggwanga nti bamemba ba NUP bonna abaali agadde okwesimbawo bafune fulaga ya NUP besimbewo nga omukulembeze wa Uganda. Kaweefube oyo atandika Friday wiiki eno nga 14 fomu eza president zigenda kubanga weziri kubanga zibadde z'aba MP, local councils n'abalala. So fomu ez'aba president abeegwanyiza ekifo kya president nga bayitira mu NUP zigenda kubeerawo era mugenda tandika okuzikima okutandika nga Friday 14 wiiki eno era fomu ezo mulina okuzikomyawo butasukka Friday Lwokutaano nga 21 wiiki ejja ya Augusito. So ono Kyagulanyi Ssentamu ajja kukima fomu ezo kubanga tetukkiriza mu demokrasiya. Tetwagala gamba nti wali omulala naye ayagala okwesimbawo okutya president tujja mukkiriza. Newankubadde abasinga mu people power mu NUP bagamba Kyagulanyi bwe tusindika kuba president naye ate twagala enkola eno ya demokrasiya tukitandike nga bukyali wawo tubadde tusobola kikola kati tunatwala obuyinza tikijja tubeerera kizibu. So kwe kugulawo bwe tutyo nti abeegwanyiza entebe y'obwa president ow'eggwanga lino Uganda nga bayitira mu NUP nga baagala okufuna kaadi fulaga eya NUP mu kibe empapula nga mutandika Olwokutaano luno nga 14 empapula ezo muzikomyewo nga 21 Olwokutaano wiiki ejja. I think that's majorly the clarification I needed to put across. But there's teams that I want to take note of. You know, each time we meet, there's people that come from various places, and they come to join the National Unity Platform. I know that there's a team from Kira Municipality. There's councillors and other leaders from Kira Municipality. That team is led by a gentleman called Jimmy Lukwago. I request you to come. You will take a picture with our team leader, Honorable Kyagulanyi, and we shall unveil you officially as new members of the National Unity Platform.
So I'll now invite our team leader, Honorable Kyagulanyi Ssentamu, to come and join this for picture. Plus the deputy. Make space for him somewhere there. People power. Our power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Kampala. NUP. Inichira. NUP. Even here. NUP. People power. Our power. Our power. People power. Okay, so we'll invite the Evening Lord. Okay. People power. Our power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Okay, thank you. The team from Kiram Municipality. Please go and reach the message of NUP to all those various areas. And I know that the people of Kasoko have been pressed for a long time. Please let them know that NUP is going to fight hard to see that they get redemption. All right, I'm going to quickly invite one of our lawyers. There's been ongoing injustice against Honorable Kyagulanyi, him not being able to access media houses, and yet these people said, no, now you cannot hold rallies. This can only happen on radio stations. So they go, and as he's meant to go to radio stations, they allow him to do so. Meantime, people within the NRM are holding rallies and all of that. But perhaps just before we do that, I understand there's a team of bikers. Are they here? A team of bikers that are also here to join the National Unity Platform. Mark, are they here? Okay, please come, please come. Bade digimwazi le sewa. Wezidi, bali muja toko samwe ndako ngatumaze. Ate baika muna mwe Bobi Wine. Agenda biker igatako. I'm told Comrade Deputy Leader is also a biker.
Okay. People power. Our power. Our power. People power. People power. Our power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. In the doctors. NUP. In the bikers. NUP. Everywhere. NUP. Okay. Asante sana. Eba baika mwibanga kati ababoda bomba susu nabo si babaika boko abavugazi boxer. Okay, we'll just unveil one other person, Dr. Ndiwalana Christine Dakire. She's been part of the DP block. Please come and take a picture with the team leader. Doctor comes all the way from Oman CB. Okay, thank you, Doctor. Our power. People power. Everywhere. NUP. NUP. Everywhere. Okay. Thank you, Dr. You wanna please bring the other comrades of ours the next time you come. All right. Let me invite Councillor Anthony Wameli to speak to us very briefly about that case. Thank you, Joel. Wameli Anthony is my name. I'm a lawyer by profession and also a member of NAB and People Power. I also come from Bugisu sub-region and specifically in the Misilwa district. So we got an opportunity to invite the principal or the NAB president to speak to the people of Bugisu sub-region and Eastern Uganda on BCU radio on Saturday the 7th of August 2020. We paid up the money that they required of us, and then he came to Mali. Only that he could not make his way into the studios because the studio management told us they had been approached and warned by the security agencies not to allow him access or even airtime to speak to the people. So there was a lot of tear gas, and he was evicted from Mbale by force by the security agencies, especially the police. He has instructed us to file a petition or a case against specifically the individuals, the regional police commander, the district police commander, the residence district commissioner, and also the OC station, Mbale Central Police Station. And this we are going to proceed under the Human Rights Enforcement Act, because under that act, every government agency, every individual has a duty to promote and to protect human rights of individuals and of groups of individuals. And that act allows that people can be held personally liable for any violations of those human rights. So that we can send a signal to all and sundry that it is the duty of the security agencies to ensure that people's rights are promoted. Specifically, we shall emphasize the right to freedom of expression, press and media, and also the right to freedom from discrimination. Because we know that many people, especially in the NRM, are going about exercising their rights, but people in the opposition, particularly in NAB, are being discriminated against. So those are the instructions, and tomorrow we are in Mbale filing the petition in the High Court. Briefly, that is the update. Thank you. Yes.
mbadde mbagamba nti nze nva Namisindwa era ndi omu ku bamemba ba People Power era abamu ku bannamateeka ba People Power. Twafuna omukisa bwe twakkirizibwa radio gye bayita BCUFM ye Bugisu Cooperative Union FM okubanga bakyaza Honorable Kyagulanyi Ssentamu okwogerera abantu bo mu Bugisu oba mu Eastern okutwaliza awamu. So ne sente ne zisasulwa ne receipt ne bagituwa era omubaka najja n'atuuka Embaale ebwe twatuuka ku gate ne batugaana okuyingira ne batutegeeza nti ebitongole ebikuumaddembe bibaganye okumukkiriza okuyingira wadde okubaako kyayogera ku mpewo. N'olw'ensonga eyo ne bakuba tear gas ne batugoba era ne bamufulumya Mbaale emisinde nga teyeesiikidde kanyeebwa. Olw'ensonga eyo n'alemesebwa era atuwadde olukusa okugenda mu maaso tuvunaane ku luno si gavumenti naye abasirikale ssekinnoomu abaali mu lukwo olwo olw'okumulemesa okusingira ddala Regional Police Commander ne District Police Commander ne Resident District Commissioner ne OC Station oba Mbale Central Police Station. Olw'ensonga nti etteeka lye bayita Human Rights Enforcement Act liteeka obuvunaanyizibwa buli muntu yenna ali mu gavumenti oba ssekinnoomu okubanga takuuma bukuumi ddembe ly'abantu naye ng'ate alitwala mu maaso kyoyinza okuyita promotion. So abantu abo twagala baliyirire Kyagulanyi era babeeko n'engeri gye bakangavvulwa kye tuyita punitive damages nti babe ekyokulabirako eri abantu bonna nti ensangi eno gye tulimu ab'ebyobufuzi bangi eddembe lyabwe lityoboddwa singa baba ku ludda oluvuganya gavumenti ng'ate ab'oludda oluwagira gavumenti oba bali mu gavumenti bo batambula kyeri. Nerabidde okubagamba nti Kyagulanyi teyafulumizibwa buvulumizibwa mu Mbaale naye abantu bangi aba People Power ne NAP bakwatibwa ne bakubibwa abamu ne basula mu kkomera twabajjayo nkeera. N'olw'ensonga twagala bano abantu tubavunaane era enkya tugenda Mbaale tuteekeyo omusango ogwo tulabe nga abantu bano basasulira ekikolwa kyabwe era nga babeera ekyokulabirako eri abalala. Mwebale. Okay. Bamasaba mwesiisa na listener Anthony Wamberi na Haweeka ina Misindwa erenga na hoba member of parliament uwa na Misindwa county isendumu na Makambira erendi member wa NAPU ni People Power wafune habi Honorable Kyagulanyi Ssentamu weze Mbaale ku BCU FM kwasasula siringi anyalise huka ni haisi bamasaba bosita ne ba polisi ni ba security baata mufukiza okuingira mu studio tawe bamuwona bapatia gasi bamba abantu bakalina abi bababowa era babandi bababo ali Kyagulanyi wata kunyalaho kani hata nasiro wahulakire fenga bana Makambira be kuitse Mbaale ku Mukamba ku High Court kuleyo ku Musango kutya huwabira siri government ta ne kutya huwabira basire halenga buli mundu n'abaho ni kumuhono kwe kutya huwabira RPC huwabira DPC RDC ni OC Station uwa Mbaale Central Police Station nga hukana babese huboneraho ngoli mu Bunyali sulini kamani kakaro baba bandu kubaho ni byese beholera mu Makambira tawe. So abantu bohukana babese huboneraho buli wahaba ngoli mu opposition ubaniride mbelyo ng'omuntu uli mu NRM kubanga Honorable Kyagulanyi Ssentamu bamuloba hukani aho radio nga babandi ku radio tsindi heba kaniha sekesa siri babanga bamusosola era kujja kuwabira abantu mu mwanya nabi n'abahesire Wameri Anthony MP2B na Misindwa County na Misindwa District wera abali wanyana nabi n'abahesire Joel Senyoyi. N'abahesire means my name is that's what you want. All right, thank you, Council Anthony Wamberi. Really, the point is, you know, in law, there is such a thing as vicarious liability. So when the junior officer commits an offense, they say, but you see, I got orders from above. But now we are saying, no, that's not going to keep happening. We are going to go after individuals. So if you, on ground, are the one who is executing an order which is illegal, we go after you. So there will be no such a thing. But you see, my senior said to me, I'm under that protective cover. No, it's not going to work. So we'll go after individuals such that discipline gets to be instilled. Let's now invite our team leader, Honorable Kyagulanyi Ssentamu, to address us.
Thank you very much, Comrade Joel. I greet you, ladies and gentlemen. And before I say a word, I want to recognize the importance and the resourcefulness that we have received today. I want to kindly request Dr. Ndiwarana and the team leader of the big team that came from Chira, Mr. Lupago, to come and at least wave or say just a word in a few seconds to the people. And I also want to invite Jaja Mose, who led the team of bikers, to come and also represent them in just very few seconds. Dr. Ndiwarana, you're welcome to the National Unity Platform. We hold you in very high regard, and we have so much hope that you're going to add so much on the National Unity Platform. Kindly say what. Thank you, Mr. President. People power. Our power. Our power. People power. This other one, I'm not so much used to it of National Unity Platform. I'm so happy to join National Unity Platform today. I want to congratulate you, all of you, so that who tried to join our party. Mr. President, thank you so much. You have shown us the light. We were in darkness in other parties where we've been. Actually, I'm a member of the Democratic Party. I have not been regretting for that, but I didn't know that I got lost till some time. You know, I was woken up by some indicators that really there is power, there is strength in National Unity Platform. And that's why I'm here. I want to thank Mr. President, His Excellency, Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu and his team for the work done, because they have tried to meet different members of parliament, different groups on the ground. Now we have been here seeing the border men, and they are not selective. So please let us have a loud hand clap for them. Thank you so much. I want to inform you and the people of Uganda in general, and Komansimbi who are watching me now, that I didn't join National Unity Platform by mistake. No, I'm above 18 years, and I made up my mind. No one forced me. I've been a member of People Power. You know, People Power was not a party. All of us are aware of that. So we've been doing it under Democratic Party. But when Mr. President opened up National Platform, immediately I had to join because I couldn't leave him to move alone. So thank you so much, Mr. President. Let me say it in Luganda, because my people in Komansimbi understand Luganda more. Bana Komansimbi bananga abandaba. Olwalero bampadde kadi eya National Unity Platform era mundaba wano platform. N'olwekyo temwejjusa. Bana Democratic Party banange najja nemba sinkana nemba consulting anti banaye. What should we do? Where should we go? Mwenane musalawo. Mwalimu abavubuka n'abazeeyi mwenane musalawo nti Dokita tugenda na Honorable Kyagulanyi Ssentamu. N'olwekyo temudda mabega. We are looking for the change. Okay? We are looking for the change. N'olwekyo yemwe change era yefe change yefe mbadde mulindanze Dr. Ndwanandike Christine ne Honorable Kyagulanyi. For God and my country. People power. Our power. Thank you. Thank you very much, Dr. Ndiwarana. Bimulidde ebigambo byonna bya Dr. Ndiwarana. Nsanyusa nnyo maama okwaniriza mu National Unity Platform. Lwaleero afunye membership card
ya National Unity Platform. Era nange nyina membership card ya National Unity Platform. Era Joel Senyonyi tabalimbye nja kujja mu butongole okusaba kadi y'okwesimbawo wa president. Era oboolyawo ne bannanga balala bajja kujja okusaba kadi eyo. Mpozi abantu b'ekira batera nnyo okwogera Oluganda mu dakiika ntono nnyo. In fact mu seconds ntono nnyo. Njagala ssebo okwaniriza ne tiimu Jose nayo omukulu Lukwago okuva ekira era abantu babuzeeko mu bigambo bibiri byokka. People power, our power, people power. Thank you, Mr. President. I'm not regretting anything joining people power. I'm assuring you, Chira municipality, you don't have to come there. I'm going to handle the situation with all my team. Feel free. Thank you very much. Ladies and gentlemen, I'm personally a representation of the ghetto and a representation of common people, but most importantly, a representation of young people. There's a saying that if you want to be happy for a day, you get drunk. If you want to be happy for a year, get married, like Joel Senyonyi. If you want to be happy for a lifetime, ride a bike. Ladies and gentlemen, munzikirize muganda waffe akulembedde tiimu y'aba bikers oba abavuzi bakatwanga ababuzeeko mu bigambo bibiri. People power, our power. People power. Nno mbadde wa ttiimu naye nkiikiridde abantu bangi bawera n'ebitanga kuba tebaliwo. Saatadde kujja nabo bamayisasa naye abantu bikyankalanyaawo naye abaana bagamba tugoberere president. People power, our power. Thank you very much, friends. We welcome you and kindly encourage other people to join us. Ladies and gentlemen, I want to salute you once again. I want to send my salutations to all Ugandans from different walks of life, especially the common people that continue to hustle, that continue to struggle to make ends meet, even amidst this tough situation. Friends, our nation is at crossroads. Whatever has been left of democratic governance in Uganda is being eroded away. It was mentioned by Councillor Wamedi that last weekend, with impunity, we were evicted from BCU radio station in Bali. And that was done by the police and the military illegally. While the Electoral Commission continues to claim that they are organizing what they call a scientific election and claiming that they will be letting us convey our messages electronically through TV and radio, they are silent. We complained initially when the Electoral Commission was silent, when we were being blocked from consulting the voters, the people of Uganda. We complained again when the Electoral Commission was being used to tarnish and vulgarize our political platform, the National Unity Platform. We complained when the chairperson of the Electoral Commission came out and turned himself into the complainant about the red color, which we are legally using as a political party. We once again want to challenge the Electoral Commission to rein in on these errant forces from the police and the military, if they are to be taken for an independent commission that they claim they are. And yes, I want to reiterate that we are suing the RPC, the RDC, the DPC, and the OC station. We know that we've gone to court so many times. And yes, until now, the judgments have not been given. But we shall, again, stop at nothing, pursuing a legal and democratic way out of this. I want to thank all the patriotic ladies and gentlemen that have offered office space
to us all over the country. But again, I want to say it, that the police and the army continue to be illegally used to block our offices. For example, recently our offices in Kitgum were raided and closed illegally. Our offices in Wakiso, in Kakiru, in Kachiri, on a village called Kakoge, they were raided and closed. We again call upon the Electoral Commission to rein in on these forces if they are independent as they claim they are. Because, ladies and gentlemen, it is the actions of the Electoral Commission now that will make us judge whether or not they will deliver a free and fair election. While that is happening to us, you've all seen Honorable Anite in Koboko with a huge procession. You've seen Museveni's brother called Sodo in Zimbabwe addressing a huge rally. You've seen Mr. Kateshumba in Ushenyi addressing a huge rally. You've seen the health minister herself addressing a huge rally in Lira, in a village called Aromo. We have seen Honorable Goreti Chitutu. You have seen Honorable Bana Namugwanya, the Minister for Kampala in Mubende, holding a huge rally. We have seen the Minister for Justice and Constitutional Affairs, Honorable Kamuntu, addressing a huge rally in Bushenyi. We have even seen the Vice President of Uganda holding a huge rally, dancing under the watch of police and the military. And yes, we saw Mr. Mike Mukula, who is the NRM Vice Chairman for East, holding a huge meeting in church. So, all that, ladies and gentlemen, speaks of the impunity, speaks of the double standards of the NRM regime, and that is what we are fighting, ladies and gentlemen, because all Ugandans are supposed to be equal before and under the law. Having said that, ladies and gentlemen, we want to also report that the regime has stopped at nothing to expose itself. Recently, our broadcaster, our internet broadcaster, Ghetto TV, was hacked in by regime operatives. And yes, after the hacking, they were not shy or even shameful to put President Museveni and NRM propaganda on our TV channel. We continue to call upon the goodwill people of Uganda to stand with us in this, because when the people that are supposed to be the custodians of law and order are the culprits, are the criminals, and defending criminality, then the people must stand for themselves. Our team has gone ahead to open a brand new Ghetto TV channel under the same brand. And I call upon all of you, Ugandans and friends of Uganda, in Uganda and in the diaspora, to like that channel, to subscribe to that channel, and that is the channel broadcasting right now, under the same name and same logo, Ghetto TV. But again, I want to assure you that everything is being done to retrieve our channel from those criminal hands. Ladies and gentlemen, again, on behalf of the People Power Movement, on behalf of the National Unity Platform, and on behalf of all the God-fearing Ugandans, we want to stand in solidarity with the Church of Uganda upon the attack that was done on the church. Not only the Church of Uganda, but to all those that believe in God. We have sent our message to the Archbishop of Uganda, but again we continue to call upon Ugandans to open their eyes and see that the Museveni regime does not fear the law and does not even fear God. Our motto as a nation is for God and our country. But we are slowly seeing the works of the devil working through the leadership that is ruling us on gunpoint. Let this also be an eye-opener to all our leaders of different faiths, all the religious leaders. While we appreciate those that have been outspoken against the injustice,
we note with sadness the very loud silence of very many religious leaders. Nobody is safe. I repeat, nobody is safe, not even God-fearing people. When schools were being demolished, we thought it would stop at schools. Recently, even with the so-called COVID regulations, that no eviction should be carried out in this season, you saw a mosque at William Street being taken over. And yes, without any shame, the house of God was demolished. So let us know that this war is against evil. This is a decision that we must take between good and evil. So this goes out to all the church leaders and all leaders of morality, not only religious leaders, but even cultural leaders. Friends, the way things are going, I'm telling this to you now, don't be shocked to see these people demolishing a mosque. I'm afraid the next target could be Rubaga Cathedral. The next target could be Chibuli Mosque. The next target could be Masengere. Nobody is safe. So kindly speak out against this injustice, because as Dr. Martin Luther King said, injustice anywhere is a threat to justice everywhere. Finally, I want to assure the nation that all this persecution, all this impunity is a signal that the regime is on its way out. We can see from history, all the dictators that are about to fall, they did similar things or even worse. So, be strong, friends, be confident. Don't be diverted by, not even by these cooked up opinion polls. The real polls are the people of Uganda, and that is why the regime is so scared of the people of Uganda. I thank you for God and my country. Basebo ne banyabo abali naffe wano n'abo abatulaba yonna yonna gye bali, twagala obeebaza naddala abantu ba bulijjo, abantu ba wansi abakola emirimu emitonotono olw'okulwana ne musigala nga mukyayimiridde mu mbeera eno enzibu ennyo. Njagala okwaniriza abannaffe abatwegaseeko okuva mu bitundu eby'enjawulo, tubaaniriza nnyo. Mwebale kulaba kituufu, ate mwebale kulaga bannaffe bonna bonna ddala tulina okwegatta. Ngeri ey'enjawulo bwe ntunulyako eri mu Kirasha ndabe mwanye naze Sauda Madada, era naawe kansabe bakubireko ku bukalo olw'okunyuma n'onyirira ennyo bw'otyo. People power, our power, people power. NUP, everywhere, NUP. Lwaki tebatukubayo akafaananyi? Abaana banyumisa struggle. Newankubadde tuli mu bizibu naye nange Uganda etandise okunnyumira. Bannayuganda bannange mwenna, njagadde okubajjukiza ensi yaffe nate era eri mu masaŋŋanzira. Buli kabadde kasigaddewo akatono bwe kati mu nfuga ew'ekitiibwa abantu nako tulaba nti kaweddewo. Nga bannange ababaddewo bakyogeddeko ku wiikendi eno ewedde, nayina okwogerako eri abantu ku radio station gye bayita BCU Embaale. Naye nga bwe mwalaba twazindibwa poliisi, amagye n'ebitongole ebirala ebikuumaddembe ne bakuba abantu emiggo, bakuba abantu tiyagasi n'okuba amasasi,
mu bbanga agali live ne bakwata abaana ab'enjawulo naffe ne batugoba okutujja mu kibuga ky'Embaale newankubadde tetwalina musango gwonna gwonna newankubadde nga akakiiko k'ebyokulonda kaze kagamba nti kateekateeka kye kayita scientific election era nga kagamba nti abantu tujja kwogera nabo ku radio kokka na ku TV kokka kasirise nga bwe kasirika nga batumye okwebuuza ku bantu mu bumenyi bw'amateeka nga bwe kasirika oba nga bwe kakozesebwa ate ko kennyini okuvaayo okugezaako okulemesa n'okugikampeininga ekibiina kyaffe ekya National Unity Platform newankubadde kyawandiisibwa mu mateeka newankubadde ebiwandiiko byaffe byonna babiina newankubadde ne bye baali bagamba bannaffe betuwa ekitiibwa aba UPC bwe baavaayo ne beegaana nti bo tebalina buzibu naffe mwami byabakama ye yavaayo n'akozesebwa nga yennyini yavuganya naffe ate nga yalina okukulira akakiiko ako akalaba ekyenkanyi akatalina kyekubiira. So ku mulundi guno twagala okubasoomooza babeeyo babeeko kye boogera oba babeeyo bakube ku mukono abo abasirikale abamenya amateeka g'ebyokulonda nga tewaliwo akakiiko k'ebyokulonda. Nga munnamateeka waffe Council Anthony Wameri bw'akyogeddeko tuteekateeka okuwawaabira abantu wano wammanga RPC, RDC, DPC ne OC station nga tubawaabiranga abantu olw'okumenya amateeka ne batujjako n'eddembe lyaffe erituweebwa ssemateeka. Baganda baffe muze mukiraba nti ofisi zaffe zitugulawo okugeza ekitugumu twagulawo ofisi yaffe naye poliisi n'abakuumaddembe ne bajja wakati mu bumenyi bw'amateeka ne bagiggala. Ne tugulawo ofisi yaffe Wakiso ku kyalo kye bayita Kakooge naye era ne bajja ne bagiggala. Kati twagala okusomeza akakiiko k'ebyokulonda kaveeyo kagambe ku bantu bano bwe kaba kaagala bannayuganda bakkirize nti tekalina kyekubiira. Mu mbeera y'emu basebo ne bannyabo wakati mu kutugaana okugula ofisi zaffe wakati mu kutulemesa n'okwogerako eri abantu nga bwe mwakiraba Mubende bagalawo radio zonna kubanga baali bamanyi nti nzija ku radio. Naye nga mu kiseera kye kimu minisita Anite yakubye olukuŋŋaana gagadde Koboko nga bwe mwamulabye. Mu kiseera kye kimu muganda wa pulezidenti gwe bayita Sodo yakubye olukuŋŋaana gye buvuddeko olunene ennyo Sembabule ng'akuumibwa poliisi n'amagye. Muna NRM gwe bayita Katechumbwa yakubye olukuŋŋaana olunene ennyo Bushenyi ng'akuumibwa poliisi n'amagye. Minisita w'ebyobulamu yakuba olukuŋŋaana gagadde n'ayisaamu n'omugundu gagadde ng'akuumibwa poliisi n'amagye. Ebyo yabikola erira mu sub-county oba egombola gye bayita Aromo. Minisita w'amateeka gwe bayita Ephraim Kamuntu, minisita wa Justice and Constitutional Affairs yakuba olukuŋŋaana gagadde Bushenyi ng'akuumirwa amagye na poliisi. Minisita Bana Namugwanya oyo no nga ye minisita wa Kampala yakuba olukuŋŋaana gagadde Mubende ng'akuumibwa poliisi n'amagye. Honorable Godfrey Kituutu yakuba olukuŋŋaana Goreti Kituutu yakuba olukuŋŋaana mu church gye bayita Crisco ebanaafa ng'akuumibwa poliisi n'amagye. Ne Vice President wa Uganda yennyini Edward Sekandi yakuba olukuŋŋaana olw'amaanyi kwe yazinira amazina agabula katono mukutula ng'akuumibwa poliisi n'amagye. Mwalabye nti ne Vice Chairman wa NRM mu East mukulu Mike Mukula naye yakuba olukuŋŋaana olw'amaanyi ate nga lukuba mu church newankubadde abantu ba Katonda ko tebakkirizibwa na kusabira mu church. Katuli mu mbeera nga temusobola kusabira mu mizikiti oba mu ekereziya oba mu makanisa naye ate nga abo batufukise mundu bo bakozesa ebifo bya Katonda ebyo okuba enkuŋŋaana zaabwe. Eyo y'embeera gye tulimu basebo ne bannyabo. Ebyo nga bikyali awo ng'amakanisa n'amakereziya
bakakubiramu nkuŋŋaana za kuwagira NRM. Ekikangabwa ekirala kyaguddewo naye nga ku ludda olwaffe tekyewuunyisa. Mwenna mwakute kutama bwe mwalabye ekkanisa mu Ndeeba gye basenze ng'abo baagisenze babadde bakuumibwa poliisi n'amagye. Nkiddamu abaasenze ekkanisa mu Ndeeba babadde bakuumibwa poliisi n'amagye. Manyi nti President Museveni ajja kuvaayo abalimbe byonna bye yasobola okubalimba nga bwe yavaayo ne yeekubira essimu mu Lusanja nga bamaze okusenda abantu mu Lusanja, naye era byonna bwe byaggwa mwabiraba era mumanyi ani yali mabega w'okusenda abantu b'omu Lusanja. Bategeeza nti abo batannamanya baani bali mabega wa kusenda kanisa just nnaku ntono nnyo mujja kuba mumanyi kyekyavudde. Naye njagala okukozesa omukisa guno okusindika obubaka eri abo bonna abakulembera enzikiriza zonna, abatulyowo emyoyo, abantu ba Katonda mwenna abakulembeze b'enzikiriza zonna. Si just bakristaayo bokka, si bakatuliki bokka, si balokole bokka, si basiraamu bokka, naye bonna. Njagala mujjukire nti eyo y'embeera omuntu wa bulijjo gy'ayitamu buli lunaku. Basooka kusenda bantu gye bajja kyakulya, ne basenda abantu gye basula, kati batandise n'okusenda abantu gye banoonyeza Katonda. Ekyo njagala mukirabe nti abatufuga babadda ku mulamwa gwaffe nti ku lwa Katonda n'ensi yaffe. Tebatya bantu, tebatya mateeka, tebatya na Katonda. Kale nno njagala kibajjukize bannaffe wakati mu kusiima n'okwebaza abo abakulembeze b'enzikiriza abavuddeyo ne bavumirira obutali bwenkanya obugenda mu maaso. Naye njagala no kimensioninga, njagala kikonako nti wabaddewo akasirise kandi nnyo eri abo abatukulembera mu nzikiriza. Tubasaba muveeyo bakadde baffe mwogere ku butali bwenkanya obugenda mu maaso okukolebwa ku bantu ba Katonda. Olwaleero obwesige tetubutadde mu bannabyabufuzi bokka. Olwaleero obwesige tetujja kuteeka mu magye oba poliisi. Obwesige tubusigaliza eri Katonda era nga tuyimiridde nnyo, tutunulidde nnyo mmwe abatutwala, mmwe abatulyowa emyoyo okutugatta ne Mukama waffe Katonda. Ebikyamu bibaddewo bingi era bijja kugenda mu maaso n'okubeerawo. Naye mmwe betwesiga era betukkiririzamu bwe mutaaveeyo kwogera ku butali bwenkanya bugenda mu maaso, ekyo nno kijja nakola bubi abavubuka. Njagala okubajjukiza nti omulwanizi w'eddembe omu gwe bayita Dr. Martin Luther King yali Reverend, ne mu biseera ebyo abazungu abaali banyigiriza omwana w'omuddugavu baasirisa ne basirisa ne church ne banga teyogera ku kunyigirizibwa kw'abaddugavu kuba abaddugavu baali bayisibwa ng'abatali bantu. Naye abalabula n'abagamba nti abavubuka ab'ebiseera ebyo kati wayise emyaka egisukka 6, abavubuka ab'ebiseera ebyo baali batandise okwesamba ennyo enzikiriza, okwesamba ennyo ekereziya n'ekkanisa olw'obutali bwenkanya obwali bugenda mu maaso, naye ng'ekereziya n'ekkanisa tebivuddeeyo kubwogerako. Olunaku lwa leero basebo ne bannyabo tuli mu kusoomozebwa kwe kumu, era ng'abantu naddala abo abavubuka abalemeddwa okusanga amazima mu bakulembeze baabwe, abalemeddwa okusanga amazima mu abo ababafuga, essuubi ly'okusanga amazima libali mu abo abakulembera mu nzikiriza. Muveeyo mukiikirire amazima ago agawandiikibwa mu bitabo ebitukuvu, agawandiikibwa mu Kurani, agawandiikibwa ne mu Bayibuli. Temutya Museveni si w'amaanyi kwenkana Katonda. Njagala basebo ne bannyabo n'okwogera ku bulumbaganyi obuzze butukolebwako mu ngeri ez'enjawulo ng'obwakasembayo bwe bulumbaganyi bwabo ba operative ba gavumenti abagenze ne bakozesa tekinologi ne bahackinga oba ne balumbagana TV yaffe tebayita Ghetto TV ne bagiwamba. Naye engeri gye batalina buswavu kubanga n'amateeka tebakyagatya kuba balina emmundu, olwabbye TV eyo ne bagiteekako ebifaananyi bya Museveni ne batatya nakwewana nti bagibbye era ne bawera nti mugenda tuloopawa kubanga amakooti ne poliisi
yaabwe. Njagala okozesa omukisa guno okunga bannayuganda mwenna basobola okubategeeza nti mu bwangu obw'ekika ekyawaggulu twaguddewo omukutu omupya ogwa Ghetto TV. Era ng'ogwo omukutu saawa zino kwe muli mukundabira. Newankubadde omukutu gwaffe guli origino ogwabaddeko abantu abangi abagunuukiriza 50,000 gwawambiddwa abo abatuju. Twagala okubakunga musubscribinge oba mweyunge ku mukutu gwa Ghetto TV kati kuba tumanyi nti abantu gemaanyi. Maliriza basebo ne bannyabo nga mbazaamu amaanyi nti okunyigirizibwa kuno n'obumenyi bw'amateeka obw'ekika bwe kiti ffe tukalabanga akabonero nti bano abantu bagonze bayebye era bagenda. Muze mukiraba mu byafaayo byonna nti buli gavumenti yamusibira mu ggwabwe bange naatera okugwa ekola ebintu ebiswala nga tekyalaba. Abaganda bagamba olunattembwa lugiziba nnyindo, naye lunatwala Museveni ne gavumenti ye lubaziba emaaso n'amatu, tebakyalaba ate tebakyawulira. Bafubye nnyo okozesa obulimbalimba ne basaawo zi opinion poll nga bakozesa amawulire ga gavumenti, naye nga batya n'okutya omuntu gwe bavuganya naye okuyita ku luguudo oba ku street kubanga bamanyi abantu kye balowooza. So tebababuzaabuza, tebabalimba ne bino opinion poll bye bateekayo mu mawulire ga gavumenti. Bajja kugezaako okukozesa buli kitongole kya gavumenti, naye abantu basalawo dda ate ono kavube tagenda kudda mabega. Njagala okubasuubiza nti laazima mu biseera ebitali bya wala Museveni ne gavumenti ebyamusibira mu ggwa bagenda kuba lugero, era tujja kwambala engule ffenna ng'Abanyarwanda. Mwebale nnyo okumpuliriza basebo ne bannyabo ku lwa Katonda n'ensi yange. People power, our power, NUP, everywhere. Thank you, sir. Honorable Jagulanyi said that we should like the new Ghetto TV page. Now some of you are going to open that page, you look at it and you say, hey, this page is very nice, I like it. No, you click like. Very important. All right, we'll take just 2 questions, answer those, and then we shall wrap up. I see Paul Kayoko there saying, me teacher, yes, Paul. Ask question, Paul. All right. My question is about the nomination for the flag bearer in the party. The flag bearer in the party. Who are those people that are eligible for this context? What does it take? Any member, even if I enter now, I can be in the race or what? Clarify more on that. But also, the different opposition political players have argued that they are going full blast in the campaigns, regardless of the SOPs of the Minister of Health. And I've heard the principal saying that other people are doing to the contrary what they are saying. So are you saying as People Power and NUP, this goes directly to the principal? Are you going to defy this once campaign starts? What is your take on that? And also, on the issue of sabotaging your campaigns, your offices being closed and whatever, have you officially written to the Electoral Commission to inform them, or you are just mentioning it here in the press conference? Okay, thank you, Paul. I saw Shabim's hand. Same questions. Okay, let's have Muhumuza from NTV. My name is Raymond Damai from NTV. This is saying that you put up forms for presidential flag bearer for the party. Why the funding change? Why what? Why the funding change? Because initially, when they put out the notice in New Vision, it looked like the process was done. So why now? Why start again now? And then on the issue of Ghetto TV, since you what notice was in New Vision? The one about the delegates conference. Yeah. Okay. So why is that in change now? And then about the Ghetto TV, why are you not pursuing it in court?
avoiding it because it's a criminal offense. Okay. Thank you. My name is Derek Ador from Daily Monitor. Last week we saw a seasoned journalist coming to this headquarters and picking what he called forms for a presidential flag bearer. That was Andrew Mwene. Did you give him the wrong forms, or he did that utterly out of context? Thank you. Okay, I think that will do. Respond to one or two questions, especially those that are talked about regarding forms and so on. Then there was a specific question to the team leader about whether or not they will go through blast campaigns. I think you will also tell us about the Tiviantis, the ghetto gladiator. I'm also a ghetto youth, but we have the ghetto president, also aspiring president of Ghana. All right, so Paul is asking who is eligible to stand for president. So the laws of Uganda provide for who is eligible to run for president of the Republic of Uganda. But as a political party, we also have set parameters. So whoever is interested in running for president under NUP, when they come beginning Friday to pick the forms, they'll find all the criteria. They'll be given documents with the entire criteria, what is required, and all of that. Just like those that are running for MP and various other positions, whenever they go, they are given forms indicating now you need second or two and all those different details. So whoever is interested in running for president, they'll find all the other information available there. Raymond, no, I think it is Derek who asked about the journalists that picked forms and so on. You know, see, people joke too much in Uganda. People joke too much, and sometimes the joke gets to be on them. So I saw that journalist pull a joke, with joke fell on that person because the fellow came here and said, "Me, I want forms for president." So because our teams that are handling the process, very calm, nice people, wanted to get rid of the man with his joke, said, "Okay, since you want forms, take." So the forms that he took are actually those that are being filled by those running for MP, LC5, councillors, and all the others. So we have put out an official expression of interest for those that are interested in running for president of Uganda under NUP. The forms are specific for president, they are different. And so those who are interested, like Honorable Kyagulanyi, please come and pick those forms starting Friday, and the deadline for submission is Friday. Uganda. Okay, maybe just before that, Raymond was asking why the sudden change about running for president. So the delegates conference, like I did mention at the start, the delegates conference that happened on 14th July was electing, among other positions, elected Honorable Kyagulanyi Ssentamu as president of the National Unity Platform. Now that doesn't necessarily mean he becomes the automatic flag bearer. He also has to go through a process to become the flag bearer, president of the Republic of Uganda under NUP. So the two are different, they are very distinct. Waliwo yabuuziza Mukulu Paulo ani asaanidde okuyimirira kufuuka pulezidenti w'eggwanga. Amateeka gaffe ssemateeka n'amateeka amalala galaga era galambika bulungi ayina obusobozi okuyimirira ku kifo kya pulezidenti. Bisaanyizo ki? So ebisaanyizo weebiri. Naye era naffe abeegwanyiza flag ya NUP bayimirire ku kifo ky'obwa pulezidenti. Ebisaanyizo ebirala bye twetaaga bajja bisanga oba najja okukiba foomu. Foomu ezo bagenda tandika kuzikibanga Friday ku Lwokutaano nga 14 era okuzikomyawo kukomekerera nga Lwakutaano Friday nga 21. Raymond era yabuuzizza nti lwaki tukyusizaamu ate. Delegates conference yaliwo nga 14 July mwaka guno. Yalonda Honorable Kyagulanyi Ssentamu ng'omukulembeze wa NUP. Delegates conference eyo teyamulonda kufuuka flag bearer wa NUP nga president. Kubanga ssemateeka y'ekibiina kyaffe erina processes endala. So
agenda naye kuyita mu processes ezo kubanga ffe tukkiriza mu demokrasiya n'ebirala. So abeegwanyiza okuyimirira nga bayita mu UNUP okuyimirira ku kifo kya president wa Uganda bagenda tandika kipafomu nga Friday Lwokutaano luno 14 era okuzikomyawo bakomekereze nga 21 era n'omukulembeze w'ekibiina Honorable Kyagulanyi Ssentamu agenda kujja kimefomu pozi nga ekyoba president takyakyagala naye yantebezezaako nti akyakyagalira ddala era agenda kufuuka so foomu ezo agenda kuzikima. Dereki yabuuziza waliwo munnamawulire omu eyazze okukima empapula. Namawulire ono abantu basangasanga nnyo wano mu Uganda olina olusango olungi ate nga bino byetuliko mwatu biri serious. Twagala kununula ggwanga, twagala bukulembeze, bino si byakusaaga, ono si komedi. Newakubadde jojuzi twayanjula aba comedians. Osanga maybe actually yalibaddewo kola olunaku ne tumwanjula naye nga omu kwa comedians afudde kaadi nga banna abalala. Mukulu oyo yajja okukipa foomu gamba nti njagala foomu njagala fuka president naki abantu baffe munna bakwasaganya ensonga ezo bakaka munyo naki bali tebaagala ntalo bagamba kati njagala foomu atwale foomu eziriwo. Foomu ze yajjuza abo abaagala ekifo ky'obwa MP, LC5, councillors, LC1 chairperson, eby'abavubuka yeyo foomu gye yajjuza. Olunaku olwale twanjudde officially kubanga tubadde tetulayanjula expression of interest forms ezaabo abeegwanyiza ekifo ky'obwa pulezidenti kati twanjudde. Foomu ezo zitandika okukibibwa ku Lwokutaano lwa wiiki eno nga 14 era kuzikomyawo bakomekereza nga 21 Friday eya wiiki eri ejja era ebyetaagisa byonna bajja bisangawo bwe banajja okukiba foomu ezo. Kampite kati omukulembeze addemu ku nsonga. There's a question specifically to you about whether some other opposition players have said they'll go full bus since ordinary people are doing the same. So will NUP do the same? Team leader of NUP. And then somebody asked about whether we shall pursue the matter of Ghetto TV. But maybe let me ask David to tell us about that before the team leader comes. Maybe they should go and go to Bulire. But now I'm going to you're going to speak English, then Ovundro Munyankole say one thing. Thank you so much. Well, regarding the question of Ghetto TV, certainly we are looking at pursuing this through the legal processes, both here and internationally. We also lodged a complaint with Facebook, and we are also looking at, of course, taking these guys on legally in the courts of law here in Uganda. Maybe the other last thing I wanted to clarify is that when that journalist actually came here, our teams did inform him that the forms which were available were only for MPs and other positions. That he insisted, and they gave him the forms because we did not even have books available where we could put presidential candidates or candidates for the presidential flag bearer. So, ati bambuze ekibuuzo kiri kugira ngu ensonga ya Ghetto TV omutimbagano gw'ekyokubibire tusa kutwala mu kooti nga tukuza tutwala mu kooti naye nagira ngu twayirize kukababa omu Facebook kwababira abantu aba abali kugenda ebiragiro kandi tulina enteekateeka y'okubatwala n'omu kooti za Uganda turiyo tugezaho kutunga obujulizi bwona obutukikwataho then tubatwala mu kooti naye ndagamba ensonga endiizo Umunyamahulu bagamba wisiraha akatwara forms ezobwa kansala n'obwa MP then kuyashiroka katakagambira amahulure kuyaza kwetsimba bwa president omu NUP akejaha abantu bamugambira mu forms ezobwa president kada anye mu bezone ziriho kane katsukereze mu kitwale kabale munonga se Dole Chiza iza kweta webembezi witu webembezi wihanga tuza kurataho Honorable Kyagulanyi aja kugambira ensonga ya NUP yaba tuzakola campaign kabantu kuba abantu basikola naza tugambira omuzungu aza kola ahendere atugambira omunyakola abo kuba mukyala Kyagulanyi n'omunyakola webalise webale munongese omushiija yamuze ekibuuzo
Yes. I was asked whether or not we are going to go full throttle into the campaigns. Friends, we've been doing this for the last 2 years. Although the official campaigns are not open and we're not having official campaigns, but our message is a message of change through a vote. We've never changed. We've always been advocating for democracy. We are continuously advocating for democracy. Whether or not we are going to defy the so-called COVID regulations. What regulations? They are not there. Let us be honest to ourselves. They are not there. Because the person that signed that instrument is the Minister for Health. She defied them. The Vice President. The Vice President, in our understanding, is a representation of the President. Defied them. The Minister for Justice and Constitutional Affairs defied them. All these other ministers defied them. So what regulations are you talking about? Muluganda, batubuziza oba tugendagenda maaso nga tukunga abantu okutulonda. Kino nno kyetubadde tukola ebbanga lyonna ne precisely emyaka 2 egiyise. Tubadde nga tubagamba ffe kennyini tugenda kuvaayo tuvuganye ku bukulembeze bw'eggwanga n'ebifo ebirala byonna. Era omulamu ogwo basebo ne banyabo tukyaguliko nnyo. Nze kennyini neesobolayo era NUP bwe neeba nayo empanzeeko eddusu nze kennyini nja kwesimbawo. Ngera omulamwa gwakuwangula Museveni nakumuggyako. Era sebo nzikiriza kozese n'omukisa guno okakasa abo abampagira okwesimbawo ng'omukulembeze w'eggwanga mu NUP. Bannange sijja baswaza mumbeereremu ekiseera bwe kinaba. Era bwe wabaayo bamemba ba NUP abagamba esigenda kwesimbawo, bannange ngenda kwesimbawo mu NUP era ngenda kunona empapula. Era bwe naaba mpiseemuwo mu NUP nja gendera ddala nesimbewo mu Uganda ate n'entebe tugibaleetera. And to say that in English, I want to assure those that support me within the National Unity Platform that I'm still very serious. I'm not going to disappoint you. And as soon as they open, I will be either the first. In fact, I'll make sure I'm the first. On Friday, to pick those expression of interest forms, because I want to run for president and at the end of batubuuza notubuuza oba tunagondera ebiragiro bya COVID. Biragiro ki bimwogeramu? Kubanga omuntu bw'ateekawo ekiragiro ate ye n'asookera ddala okukimenya, n'amuddirira n'akimenya, n'amuddirira n'akimenya, kibawo ekiri. So tebali mateeka ga COVID basebo ne bannyabo, kubanga kagateekawo minisita w'ebyobulamu ye yasooka okugamenya. Tebakoma okwo minisita w'amateeka n'agamenya. Tebakoma okwo minisita wa Kampala wano wetuli n'agamenya. Tebakoma okwo n'omumyuka wa pulezidenti yennyini n'agamenya. Kati mateeka ki ge mwogerako? Agamateeka ga COVID tegaliiwo. Bagezaako okuteekawo kiremya kutukugira kutuuka mu bantu. Era njagala okunga bannayuganda mwenna abali eyo mugende mu maaso nga mutuukirira abantu mu ngeri yonna gye musobodde. Of course nga mwekuuma, abasobola nga mwambala mask, mwettanira okunaaba mu ngalo, mwettanire social distancing, naye mugende mu maaso okaweefube okukyusa eggwanga, kubanga obukulembeze obubi ng'obwa Museveni bwa bulabe nnyo eri obulamu bwaffe n'eggwanga lyaffe okusinga coronavirus. Mwebale nnyo, mwebale Weanziza Tata Corona. All right, thank everybody. I'd like to appreciate Juliet Birebe, our sign language interpreter. Juliet, how do they sign? Thank you.
Aha, that means thank you. All right, we've come to the close. I'll invite Comrade Peter Zekriga to end with a word of prayer in Acholi. Don't say Agassi. How do they say come? Come is Puja. Come. Okay. So we'll stand and sing the national anthem, then Comrade Zekriga will lead us in a closing prayer. Then we look whichever. He says she also has a musical voice, so she will lead us in the anthem. Both of them. Oh, Uganda, may God uphold thee. We lay our future in thy hand. United, free for liberty, together we always stand. Oh, Lutalonga luwete, tuliyambale ngule, tuliyambale ngule, tuliyambale ngule. Oh, Lutalonga luwete, tuliyambale ngule, tulivimba mu Uganda. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown in a new Uganda. People power, our power, our power, people power, NUP, everywhere, even doctor, everywhere, even me, everywhere. Thank you so much. Ameziki, Adrota Ogoipi, Andro, Amemudwa Tualo, Misisu, Kini. Eyo Uganda litade onzite amechoni ufutiriko Bikira Maria, Liria Maria, Misemi Amabe, Inyeru Miriam, Oluko. Imba Mavele, Ba Madritepi, Atamva, Honorable Chagulanyini, Ba Manyope, Warawara Duati, Vini Mamu Amabele Parliamentary Duati, Ba Madritepi, Ndondo de Epie. Ife amanya si opo, ife amani orinja lara memu amatamba, memu vina madrite, manira ata, amanga Uganda ni pa, eyo onzi karakara do malia, amafe vini bo drapi, eyo ndondo awali siniki imitri alia, ameti Uganda ni mifu, ameti vini ba amavile ambe siniki woro emifu, kina ametikiti tualo Uganda ni otozo azididi ruwa mopi Yesu Kristo velerisi. Amen. Amen. All right, thank you everybody. Have yourselves a good day. Shinda municipality abawagizi b'omupiira But he can't answer, can't be a certain. Jonah. I'm not going to be young on a back the kid. I don't want.
Uganda. Yes, omulabi waffe atulaba ku YouTube ne ku Facebook press conference bwetyo ekyatambudde oyongere oba nkisigala akwate bukwate akwate mukala neboba okakota amala okubuuza kakati mwemula tone mugenda ne mubya tambo bakano oda from above uruda from See